Yes, ku PROJOURN Media atimutumu kawefube owokusigukulula omukulu jino yoweri tibabura Museveni ye omukulu Dr. Kiza Besigye yavuddeyo nakakasa Bobi Wine namugamba nti ekituufu kiri nti mukyala wange wini byanyima naye obusungu bumweyongedde ayagala kwesimba ku jino Museveni naye Besigye nakakasa Bobi Wine namugamba nti naye ekituufu kiri nti obusobozi gwe abulina era gwe gwe twabulekera gwe alina okusigukulula omusajja oyo era navaayo ye Besigye kw'otadde Mugisha Muntu olala otunu lukwago n'abantu abalala ne bagamba nti ekituufu kiri nti bo bendo sinze Bobi Wine ne bagamba nti leka asoke ayugumye omusajja ono mu 2026 era mu mbeera eyo balina n'olukungaana wali mu Katonga nga bwe bagenda okubeera. Ya so ogezaako kuba ng'ate bakwasaganya ensonga zino bo bamukakasizza ne bamugamba nti omusajja oyo twagala omusigukulule tetumanyi lwaki naye nga abantu nga olala otunu Kiza Besigye Mugisha Muntu wini byanyima Erias Lukwago ate mutu bavuddeyo ne bakakasa Bobi Wine ne bamugamba nti omusajja oyo ffe tetugenda kuteekawo mbeera ya kwesimbako oba teekawo mbeera ya kintu kyonna wabula twagala gwe aba alidinga akwata omumuli naye Bobi Wine akyatunula mu bintu bino olw'ensonga nti ensonga zino ye nga ye tayagala genda mu kalulu ebyakalulu mukulu ono yabyesambye akalulu k'omukulu jeno Museveni nga ne beyalonze bonna ku kakiiko ka Electoral Commission bonna ba cadres aba NRM tulinze tulabe ekinava leero mu lukungaana ku PROJOURN Media.